njagala okusaasira bonna abafunye ebizibu abaviiriddwako abantu baabwe nebalizaako abo abafunye ebirungi naye nga babifunye mu bulungi. Nnalagosiye muntu gwe nsoose okuyamba. Abantu bangi benyambye kubanga nze nina omuze oba muzeeyi, simanyi oba niyagunsiga oba kitange. Nze siyita ku muntu agudde ku kkubo. Nnyimirira nendaba ki kyabadde, siyita kabenje. Kubanga oyinza okayitako n'otuuka waka ne bakugamba nti omwana wo bamutidde emmotoka emusse oba muzzukulu wo ng'ate wamuyiseeko. Naye si mwana wange oba muzzukulu, naye Bannayuganda bonna bateekwa kuba balamu. Kati embeera bw'etyo nnyambye abantu bangi. Lwakuba eky'okuyamba abantu abafunye akabenje kitawaanyamuuko. Bw'omuyamba oluusi balowooza nti gwe omutomedde n'omuleeta. Poliisi zitera okuba ku malwaliro n'otawaana mu ngeri eyo, ate nabo ndowooza babeera batuufu. Twagala okumanya abantu nga ggwe ab'omutima omulungi abasinga bavaayo ne bayamba naye baviirayo mu kamera, naye ate ggwe toviirangayo mu kamera n'oyamba muntu. Era nze sitera kukyagala kubanga tulowooza nti abantu babeera nti oba kibanyumira. Buli muntu gw'ojjanjabye abeerako n'ebizibu bye, abeerako n'abantu abatamwagala. Kati tewali nsonga lwaki tuvaayo ne tweraga nti nzijanjaba gundi oba nzijanjaba gundi nedda. Ndowooza si kituufu. Tekyandibadde kituufu ekigambo ky'okuvaayo kweraga mu bantu. Era nakati wano siwulira nti kye nkoze kirungi, naye lwakuba nti muntuukiridde nga mugamba nti mbadde mugobeera Evelyn Lagu ng'ayogera ku linnya lyange. Naye nange kye ŋŋamba nti sikolanga nzenzekka ng'omuntu, naye nkola okusinziira ku ofiisi yange. Nze njagala kutegeeza butegeeza abafere nti bubakeeredde. Nze ate nze mbadde munwanyisa nnyo abafere, naye nnemererwa. Wenemererwa kwe kubanga bamutwala mu kkooti olwaleero n'avaayo. Naye kati nze Lieutenant Colonel Nakalema twamugambye okwata omuntu anoonyeze ddala ekinaatuyambako omuntu oyo kubeera okusalirwa. Nali njogerako ne Catherine Kusasira ne mugamba naye gwe bayinza batya okuyita nti pulezidenti tazze, olina kukubira nti jangu okiikirire pulezidenti. Kirungi nnyo okumukiikirira naye bw'oyingira gy'ogenza okukiikirira, kubanga nze bwe yagamba nti yayingirayo ng'abantu bambadde yeru. Oyingira otya mu kyaki ng'abantu bambadde yeru? Mu kyaki bamugamba nti bano ba muvumenti. Mu kyaki kyaki ebeeramu abagoberezi bonna ab'ebibiina eby'enjawulo. Sekamuzaata kye mbadde mumanyiiko kyenyinza okugamba nti nze okumanya Sekamuzaata mulabira ku TV kwe mbadde mulabira. Sekamuzaata abadde si mutiitiizi kwegamba avaayo n'ayogera ekintu nga bw'abeera akirabye. Mpozi ze kyenyinza oluusi oyo muntu oyinza okuvaayo n'oyogera ekintu nga bw'obadde okirabye naye ng'oluusi wakisomye mu mawulire nga si kituufu. N'olwekyo Muzaata abadde musajja, era nze Muzaata yannumye nnyo ku myaka 58. Nze mbadde mulaba ku TV, mbadde mulaba mu mizikiti. Yajjako ku muzikiti gw'okumpi n'ewanga waka, naye nze saaliko ku kyalo kubanga nandibadde ngendayo ne mulaba ne njogerako naye. Naye okumanya Sekamuzaata ennyo, Pulezidenti Museveni ye yankubira. Na waliwo document eyajja ng'eraga nti waliwo slates ku baseeka abamu. Ndowooza nga mu mwezi gw'okubiri omwaka guno bwe ndowooza. Sirowooza nti mwaka guli ogwedda, naye mu mwezi gw'okubiri omwaka guno Pulezidenti Museveni yankubira n'aŋŋamba nti waliwo document gye nfunye naye njagala onoonye basheeki bano babalinga bataano. Then okwo kwaliko ne Sekamuzaata. Bwe kiba kisoboka tubafunire security.